Bakoze batya abantu abo chiba changu pala bapangira katika gereza zemena nakauka
olugudo lina kawuka tekuli yadde patrol neji ate wezibera ko zikalubiriza bukalubiriza bantu munama ba patrol mubereemu oli wagamba sina mutwalo mujje yolo ensi gye mulimu namwe mugimanyi ogwa bungi mulabire kumwe tewalizwalo kyapo ekitwalo banange kitwalo kyapo kitwalo nabwo atazirina gonsubiro tanze okuba nazo aba traffic ekitwalo mwe kyekyo olaba ngude yekangula kangenda kampala kunona sente bwazizo kompo mutwalo omutwalo gwafu ko mutwalo ku lugudo oko banange tuyambagane ekizibu ekirala nga ate kiri serious amazimu gasira national water musinga amazi kibi nnyo enyanja eno gyetotoloddewa umeme musinga amasanyalazi nina mwe mukubyemu akafaananyi ku mirimu gina emitono ng'emitwalo kumi tegimala wiiki masanyalazi kikasi getukozesa ago mupi mukola ki naye mwe temusasula amazzi namasanyalaze oba mwe mubba mabbi kubanga ekizibu kisooka wemu ekikuwaffe gata bamubba okimanyi okebera ku simu nga bakubyeko ebitaano kibamba bali nojeko bujja simu saato yingira mu bintu ebyo obulamu bwobadde butambula bulungi nze bunyini bulamu nkugambye butambula bubi ogambayingira bintu ebyo obulamu butambula bulungi nze nyini bulamu mpita mu bugubi bwitirivu abutabulimu kwogaaolisefu nnyo oyimba bambi obwidongobo akayirwa mbaako ndiyako ddala nze manye ebizibu byange bobanye ebizibu byo nze mama wange mwana yali akola mu Uganda Airlines Uganda Airlines okuva lwe yavaawo tuyise mu mbeera yonna yalina sente ze mu Greenland Bank netwalwa ffe agenda kukulumba live nzanyirako ku live akulumbaebizibu byaffe ne gavumenti ngoja kuddeyo olwokuba taata wo ezimanyi yaani abapolisi nkiddamu mulekera okukwata abaana ba geto tibanywa enjaga mukwate bappi twawula crime tujawula tulwaki gobongoba bukuli nga tina atera okukola crime ogitegeeredde wa okwata abaana timugendamu babasanga banywa ebiti byabwe banywa emyemboozi yabwe bataddeko obusikalege tebagendanga bakita esibaireko yakagamba